Olunaku lw'eggulo luyingidde mu byafaayo ng'abeesimbyewo kwa pulezidenti lwe beenyigidde mu kukubaganya ebirowoozo oba dibeeti omulundi ogusookedde ddala mu ggwanga. 7 nga mwe muli Dr. Bedi Bwanika, Amama Mbabazi, Kizza Besigye, Maureen Nkyalya nga ye mukazi eke yeesimbyewo kwa pulezidenti, Meja General Benon Biraro, Joseph Mabirizi ne Professor Vanatius Bayamureeba baabaddewo. This is your unfettered opportunity to tell the people of Uganda why you are the best man or woman for the job of president. President Yoweri Museveni nga yakutte kaadi ya NRM teyeetabye mu kubaganya ebirowoozo kuno era ng'entebe ye yabadde emutegekeddwa yasigadde nga nkalu. Dibeeti eno yakubiriziddwa bannamawulire Alan Kasujja owa BBC ne Nancy Kacungira owa KTN. Abeesimbyewo basoose kuwebakakisa okunnyonnyola bannayuganda lwaki balowooza nti be bagwanidde okufuga eggwanga. My drive are those people down there in the countryside who have been living in hope the last 30 years. Clearly, we have to make a choice. Do you want change or do you want more of the same? Thank you. Ugandans, make that choice. Make the choice on the side of peace. Make the side by taking the only peaceful party. I'm here to convince the seven the seven and others to join me. I'm offering two things. One, a liberation agenda, and two, a transformation agenda. Ebibuuzo byetoloredde ku nsonga ssatu omuli ebyenfuna, ebyobukulembeze n'obuweereza eri abantu mu bintu bye basinga okwetaaga. I am committed to devoting 3 trillion to agriculture following the Maputo declaration. As I've told you, our GDP, our economy is one of the smallest in the whole world. It is only 27 billion. The richest man in the whole world, Bill Gates, has 79 billion, richer than Uganda times 3. Okutumbula ebyenfuna, okukendeza ku nsaasaanya ya gavumenti n'amafuta bebimu ku bitabusiddwa maaso. For every Chinese or an Indian who is working here, we must have a Ugandan working in China or India. Ebyobulamu ebyenjigiriza ssaako n'okulwanyisa enguzi nabyo tebyabusiddwa maaso. Right from nursery, we are teaching children English. Now, with all the respect, English is a foreign language and it does not go well with our traditional languages. So communication becomes impossible right from the beginning. Otherwise, tokenism of appointing people to certain offices really does not solve the question of empowerment of women. And so we are focusing on the structural improvements. Bano era basabiddwa okwendowooza yaabwe ku ngeri eggwanga gye lifugibwamu ssaako enkola ey'amateeka. A place where people are detained illegally cannot be a safe house. It is an unsafe house. Abeesimbyewo nabo baweereddwa omukisa okwebuuza ebibuuzo. I would like to know whether the Honorable Amama Mbabazi, throughout his tenure of the various offices in the government, ever became aware of the type and extent of election rigging in this country. Do you, moderator, allow unfair questions? My clear answer is that I am not aware because I was never involved in election rigging. Okubaganya ebirowoozo okulala kusuubirwa okubaawo nga 10 omwezi ogujja. Bwe batyo tulabye okubaganya ebirowoozo wakati w'abeesimbyewo ku bwapulezidenti engeri gye kugenze mu maaso awo munda mu Victoria Hall eya Serena. Era tusuubira bano abeesimbyewo bonna bonna nga wetadde ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okomawo omulundi ogw'okubiri mu dibeeti egenda okubeerawo. Suhail Mugabi, NTV.